Mwabale kwe kuumira kumukutu kwa Uganda Lifestyle. Sega mwishu dige manya gange. Chitalo nyo, cha Isaac Mukisa. Aba ulize nyo music. Oyugumutelo ulida. Kwa hita Isaac SN, selector. Munange, wanaite records. Yageze maso nuko beranga vambula mbwensi. Ona afiri dao, mudua lilo, mulago cancer center. Jabadi ya kakulu ngule mieze satu, ngawele nemba no birthday, uwa cancer. Chibinyo, chibidala, chafudo unaku, uwa lilo. Itakunambe zili ya wansi, kuja njaiba birthday wa houses, pressure sukari. Amanya gali bebe uka namu wabaseja kusaidia sekitebita mbulagunji. Dagani ya uja abo. Ati no babwe kugwanga lija kubera ngale kutukira ko ddala bulungi. Ariki mani waliwe kifananyi kiyarabikidde mu ngali no mbwala. Omwalo ono twasose kulozo baye shiraga shumba. Nate twagenze nnyo kwetegereza nga mwana mulala oya mujewo bamukwano kwe nebira. So tusubire tino kino kiteeka relationship ye ne omwagalwa we shiraga shumba mu matiga. Katulinde, tetuja bisomola nyo, tukena sigaranga tunonyeleza. Ricky man, oyomwala mwita atia. Kubonyeza kugawa ino gama atino chino na chino na chino vye kubisize chifana nge. Yawa kubia chifana nyati ya wade shira kenyini, obimanyi. Sawa zinina bantubano unya maulidi, baga lokola maulidi. Katika tisoke tutiwe mu, olwa lero Saturday ne Sunday kumande, nyo kubela ngankulete la mboze ino mbujovu, ojitegere. Kati Muganda wa Majid, oba Majid Musisi, ono mulasta yageze maso nokubanga aleke dame ekakali. Ono yagambye nti nze wemfanyagana mu nziike mu ffuuti kumi. Ffuuti kumi. Ono mulasta era nga amannya ge yabadde Isa Mukasa Semakula myaka 5-3 era nga abadde mutuuze asaidizaawo amusebina zoni. Division ye kawembe. Tata we amanyikidwa nga Aj Siraje Katende ono yagambye ne wankubadde nti basiraamu nnyo naye ate eddiini y'obusiraamu ekkiriza omuntu okubeera n'eddembe kati abo oyo bw'aba yalaama nti ajja kubeera nga aziikibwa bw'atyo yagamba tebakirinaako buzibu era bageze maaso n'okubeera nga bamuziika sayidi zeeyo Kasana mu ggombolola ye Kasawo mu district ey'emukono jebya bajjajjabe. So, kati Arasta Juko ononono nga yakulira abarasta mu Uganda. Ekibiina ekyo kya Rasta Community Uganda era nga bo bakkiririza nnyo mu kitabo ekya Bob Marley. Yagambye nti bo nga bo ono abadde mukwano gwabwe era nga muntu mulamu tebamulinako buzibu era abadde atera okuba owula mu bintu ebitali bimu nga bawabula mu kino mu kiri era basobodde okubeera nga bajja ne bawerekera omubiri gw'omugenzi okuwummula emirembe. Abatuuze kibasinze okusanyukira bagamba nti nno bano abalasita munnaye tebamanyi ng'abantu abayaayi abayagayaga we batyo naye beewunyiza okuba nti basobodde okujja ne bakuuma emirembe era buli kintu ne bakikola ne kiggwa bulungi ng'abatuuze tebakisuubira nti nno basobola okuba n'empisa ezenkaniddeawo. Kisalo nnyo, ono Majid Musisi, munnange mujjukira abali bagoberera omupiira, ali musambi wa mupiira, nnakinku era nga w'amaanyi. Kati Muganda we kwetwogerako, yagenze maaso n'okubeera nga afa, naye yaziikiddwa. Nze sigaba mu Rishidi.